Namutiko w'enkuba afudde mbi musawa za amalaga ekyemisana alese abantu mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga bafumbya miyagi. Mu kalitunse katwe mukoko abadde akulugguka alese omwana omuwere ateeberezebwa okuba ng'asuuliddwamu omukazi ow'ettima ng'ono amuggye mu lubuto nga tannatuuka. Abayise be balabye omulambo gw'omwana ono abadde awagamidde okumpi n'omwala. Kale yali mwana muwanvu nnyo. Mwana mulenzi. Nzambia Rere Quarters, amazzi ganjadde mu mpya z'amayumba era nga bannyinizo kibabeeredde ekizibu okuyingira mu mayumba gaabwe. Ku ssaawa ya Queen entambula esannyaladde, amazzi be ganjadde mu kkubo ne gasalako ebidduka. Abavubuka abatatya mazzi beekoze ekigenyi bwe baleese ekigaali okusomesa abantu abadde batya okuyita mu mukoka baleme okulwala obugeregere olw'akazambi atera okuteebwa mu biseera ng'enkuba etonnye. Abantu nga bataano babadde bapakirwa mu kigaali kimu so nga abalala babadde baweeka baweeke ku migongo ng'entambula eno ebadde esasulirwa nnusu lukumi. Naye ngabadde gandwayidde mpoloka yange era emuloka abadde nneggalidde muli ampaakinga okufaya ku lugendo. Ate enguudo mu bitundu bya mukwano nazo zisaliddwako enkuba ng'ebidduka mbadde pikipiki za boda boda, taxi ssaako n'emmotoka endala bibadde bisindikibwa na mikono. Abavubuka abamu babadde bakwata mmale ezibadde ziwugira mu mwala gw'e Nakivubo. Ati tugeze kale wale zadde zijja zigoba ne zikwata nebuuka nekwata ne njibakira mu bbanga alaye sibayina kumanya. Mu katale ewa Kiseka ebintu by'abasuubuzi mukoka abitutte nga n'abamu tubagwikiriza nga babironde enkuba ekedde. Enkuba ebadde tutwala ffe abasuubuzi b'ewa Kiseka sipeya ffe yenayenayenna enkuba yino ebadde mutwala twewanisa wala mu kawunta waggulu mu bibanyi waggulu twadde ffe tugenze olw'enkuba eno gye tulabyeko olwaleero naye tusaba bekikwatako bajje batuyambe tuli bubi nnyo bannaaye. Kubanga enkuba eyina entonnya gyetonnye netandika okutegula ebintu enguudo muli Kafumbe Mukasa ne Nakivubo Muse bananyini maduuka bakutte zi bucket okuyoolamu amazzi kisobozesa abaguzi okugayingiramu. Twagala musisi atukolere flyovers owulidde bino ebyokuzibikira ebinnya bino tebikola saawa satu tuli wano. Enguudo zino abavubuka abalabiddwako nga banoga ennusu bwe batandise okusomosa abantu.